12th of January 2021 okuva kakiko kebyokulonda lwekakiriza abeesimbyewo ku ntebe y'okulembeza bw'eggwanga n'abaka ba paalamenti okutandika okunoonya akawulo okwetoola eggwanga abeesimbyewo ku ntebe y'okulembeza bw'eggwanga naddala b'oludda oluvuganya gavumenti bazze bali amatereke n'ab'ebyokwerinda era nga mu bitundu ebimu poliisi ezeewalirizibwa okuba kubamu n'omukka ogubalagala ekikyasembyeyo kyalabikidde mu nkambi ya Robert Kyagulanyi Sentamu olunaku lw'eggulo mu disitulikiti y'eruuka abawagizi be bwe basibiddwa n'obuguwa obwakazibwako erya siilu obukozesebwa ennyo mu kusiba ebintu ebigumu okuli ba pulasitiika oba ebyuma Senkulu w'ekitongole ky'obwannakyewa ekirwanirira eddembe ly'obuntu ki Foundation for Human Rights Initiative Dr. Livingstone Sewanyana agamba nti bino byonna ebikolebwa ebitongole ebikuuma ddembe bimenya mateeka Mateeka gabalagira bulungi nnyo galambika ensonga eno nti wabeerawo okwekalakaasa oba obujagalalo oba embeera yonna eyeetaagisa omukuuma ddembe okubeera nti agitebenkeza kisookera ddala alina okubalabula abalabula mu bizindaalo n'abalabula nti kyemukola kikyamu mwabuke ekyokubiri bwe bagaana etteeka limulagira nti alina okubakubamu omukka ogubalagala abasobola okugumulukuka ekyo bwe kibanga kigaanye bamulagira kukubisa amasasi agenakani agebipiira naye tewali teeka we liragira mukuuma ddembe kuba muntu sasi onagamba nti ebitongole bikuuma ddembe mu kiseera kino ekyakalulu bisaanye okwewala okukola emirimu gyabyo mu ngeri yakyekubiira gyagambye nti eyinza okuviirako eggwanga okugwa mu ntata kuganya kitegeeza omuntu muwe eddembe naye aleete ebirowoozo bye abantu bo bennyini beeronderewo ani asinga okubeera n'enteekateeka ennungamu eneebatwala mu maaso naye buli lw'otwala akuvuganya ng'omulabe ky'ova olaba nti ebikolwa ebyokunyigiriza byeyongedde nnyo ebyokozesa eryanyi byeyongedde nnyo okubamu abantu omukka ogubalagala ki byeyongedde nnyo n'amasasi kwegamba olw'okubanga ebitongole ebikwatisa amateeka byekubidde oludda olutya okubeera nti luvuganyizibwa kinajjukirwa nti omu ku beesimbyewo ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga Robert Kyagulanyi Sentamu yasinziira jjinja n'ayimiriza kampeyini ze era n'asisinkana akakiiko k'ebyokulonda okwemulugunyiza ku ngeri ebitongole ebikuuma ddembe gye baali bimuyisaamu n'abawagizi be mu kutereeza kino akakiiko k'ebyokulonda kategeeza nga bwe kagenda okusisinkana poliisi batuuze olukiiko n'abeesimbyewo bagonjole ensonga ne tukaanya nti tujja kuteekawo olukungaana olwo electoral commission ejja kuteekawo olukungaana tuyite abakandidates bonna abo n'abalina okwemulugunya tuyite na poliisi abakulira ekitongole kya poliisi tulabe nti tujungulula ensonga zino zonna tufune eddagala okuzimalawo banange akalulu kaffe kaleme kubeeramu n'ebintu by'amasasi kaleme kubeeramu abantu okuyiwa omusaayi kaleme kubeeramu netugenze tulaba ebiri mu mikutu gy'amawulire newankubadde akakiiko k'ebyokulonda kasuubiza okukwataganya abeesimbyewo ne poliisi FDC egamba nti ensinkano eyo bo tebakwatako ensinkano yaffe n'aba ebyokwerinda nga electoral commission weegamba n'abebyo NGOs ffe tulaba tekiri mu magezi gonna tekirina kyekiyamba kubanga ab'ebyokwerinda balina kukolera mateeka si bye tukkiriziganyiza nabo ffe Bosiano Mukibi, BBS Gambuuze.